wakolera ababbi ne bakusaba n'obeera ng'obakolera n'abantu balamu nabo n'obakolera Mukama Katonda gwayanukula abaagala abakyala nange olwaleero ndi mu ttuluba ly'erimu eryo njagala mukyala kusaba onnyanukula olwaleero luno mbeere ng'omukyala ono mukolaki nkimugambe ate naye okimwana okuze agambe nti ye olwaleero Katonda kkooti yange ereme kumusaba essaawa eno era bakyali bakyebase Mukama Katonda naye oba tekijja kuba kyamagezi watya nga nningiza nga jjajjaawo akyamulabi ali mu ddiiro atudde jjukira jjajja ye nazaala wange ye sizaala wange watyanga mbikudde bwe nti ng'ate ye yambudde olwoliko nga siweebudde awo kanneeyongereyo omusajja bw'asimba ekigeri aba akisimbye ekiba kiddako taddabalira ayongera bwongezi mu maaso bwe olwaleero Katonda yanukula essaawa ya essaala yange Kyamulabi olwaleero nkimugamba oba ayagala oba tayagala leero aga Katonda mu ggulu olwaleero nteeko kimugamba Mwami Lozio. Wanji. Ate ng'otukedde kiki? Kiki ate gwe yeegomberera? Jjajja aliwa? Atereka naawe Kyamulabi. Ate nze gw'obuuza jjajjaawo. Nina mubuuza gwe kubanga nalowoozezza jjajja anga buli kyakeera nankonkona nanzuukusa naye leero nkedde simulaba. Kati ndaba gwali wano kati nteekeddwa ekikubuuza kiki tewamma temulina byakola kwate munayo onookera ku makya ku makya ogyewo abantu anti nze mbadde nkedde nga ŋŋamba nti njagala kukuyambayambako ku mirimu akakati ate Lozio bwe kibanga ekyemirimu gwe tuuka nga butusonga mbe Kyamulabi nze nja kuyita bagawanji nzize kukolera ku mirimu jangu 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 tebwesumbuwa yadde n'omuntu ebintu biri wano biddugala woleka obigero nabikyafu naye Katonda tannaakunnyanukwa naye nkakasa ajja kunnyanukwa olw'ensonga kaŋŋende nkole kyonna kyampa mba nkikola geno bwe mwatulira tikyamulabi nkwagala olwaleero nti wakamugobe waliwo ne kandabe njako n'embere bweri omalirizo owaate waliwo okwera wali n'obujja n'olubimbi lwange nabulese sibumaliriza ate lwensinga otegeera olubimbi naye weebale nnyo weebalire ddala omanyi kyonkoledde okimanyi leetayo ku mazzi ebintu by'otandi amazzi gagano wano eno ebintu njagala obyoze bulungi nnyo
obitukuze. Ze nenda bikolako. Kale bane wo bade bibi notandika. Ngabuli. Ntandika bikolako. Ebitandika ko eka kune wanene amazi. Na. Aronji mirenda kumazi. Kuna kuna byonna ngenda bikolako kukugu Kyamulabi obimanye ebyange. Kugwe buli kimune wayo okukikola. Yangu. Kyamulabi atena awe ebintu atonfeeredde mu sabuni. Sabuni. Kamulete. Kyamulabi. Kati nzaba dagamba. Emilimu mingi. Emilimu mingi. Kanso kanyangwe ndete sabuni. Kale. Namazi. Leta sabuni. Kanyangwe babi. Kanyangwe. Mukama Katonda. Ati mbadde nkimugamba. Ati na. Na muzabuza. Na ye emilimu banna agikola lunaku lulamba. Lwaliro mba wano. Aha. Kakati. Amazi kaga. Sabuni omulesi. Ne sabuni. Amazi olesi. Ono wagenza akonyi. Kali nyenda vyo nabibola. Na hila bagyo. Cheka lobi tukuzi. Nyenda kubitukuza. Sagala kulaba mwenye de. Olo lususuro lwa sabuni ya lweda lunyo. Lusigala biko. Siru wangala. Eru twisiza. Elane jaja talu waga ila kodala. Hati mitukuze vunu njinyo. Ama sepicho kakute vunu njinyo. Jefu na redi akasenyo kakute vunu njinyo. Akasenyo? Vyo nabibola mwenye bikola. Temu ina olu wawu. Turu yina ngende nalo lukuwa nalo lu no yangu bane milimu mingi bamba no ndakuchi kola ko ne mmere waliyo kuwata kale Kyamulabi yonna ze nagambo ndeke yangu wayangu ugwene wayo bichimu nja kuchikola yangu ate kano njagala kati kule kachamke kachamke ezichira mudala ako kendira zako kendira ane mwamiroziyo yonna yonna bitukuza. Oh, why? We can stand more one. Go song up more. Dishamuja. Ninji, Tajaki, Malao. I love you, Cola. Bunga Kobuga. Kasula and the Jaja Tadi. Wizinga, Bunga. I am Wakatu, never come. Take a cochai. Munimiro byonambi tademu mu bwongo nga wobi ngambi sagalo bikubye kubye ebikopo wotyo sigenda ebikwate bulungi nyo buli kyoyagala kyengendo okukola tukuza nda bitukuza tukuza ate mwana watu ocha kukutako oko kuno kuno muno bwe kuno kuno oko oko kibati oko kuteka bulungi nda kuta ewa sirire tara bulungi buli kimwe nda kikolanga bucha kana sikoko ni bulungi biliyo bwa bulungi oko ozikwa kule genda leto ruwawo nienda kuwa uliya nawo genda kukiriza ati ne ka speed ne jajjawo ajja kukiriza anti ainza nokwebunya kisigo ahaza ito yabali wa maneno maso wona anegeni tukuza tuko Kyamulabi ne ka kiriza akiriza kasisa Kyamulabi bannange kiki kino Gwerozi. Ozo otya wano. Anti. Jaja. Ani akulesa wano. Mbadde. Sebo nokera wane wango okujja okwoza ebintu. Anti. Mbadde. Nakugisa nti jangu oyoza ebintu. Anti mbadde nkusaba okakkane. Naye bulijjo gw'obyoza. Mbadde. Anti. Oli kabbi bubbi. Oze kunziba. Siri mubbi jaja Kyamulabi naye. Oze kuwanula fene. Gw'oyagala. Kale ye nade nkubyeko na Lozio wanje ogobwedde Jaja Kyamulabi mbadde nkusaba onsonyi gakulema gabeere wamwe nokola emirimu egikuyamba egyojja mu sente nawe nofuna kati okera wano ngojjo oyoze ebintu bulijjo gw'obyoza Kyamulabi tali wanje oleze ebintu Lozio otegeera nyabo sebo nanango onsanze olwaleero Lozio obukyonjoga leka kuogera na kuogera. Mbadde nsaba onsonyiwe Jaja Kyamulabi. Nze sijja kusonyiwa, sisonyiwa. Mama buli lunaku nakusonyiwanga. Kati. Okole byakalenzi kano kajoga. Kakanula maaso gokka. Mbadde nyamba ko Kyamulabi. Omuyamba otya nakugamba nti ojanga n'oyamba Kyamulabi. Olwo siba kujja. Nandisanze bwekubye enju. Kyekyo sikisobola ati. Oyagala kundogo onfwe. Gwosigalenga wano wegazani. Nedda mukadde. Sebo tojja kundoga. Nedda mukadde sibo kiringa bw'okirowooza. Toyina na byoyogera Lozio. Kakera wano nyine kajja kawoza ebintu. Nze ngenze kulima.
ngaja toina mirimu osotoko joyoze oyoze ebintu ani akulagidde okuza wana ebintu Kyamulabi jjajja Kyamulabi Kyamulabi alina obuyinza wana okulagira okuza ebintu yandagidde kati ngombulira nti yandagidde nga akulagira atya Lozio siyo Kyamulabi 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 alazewa yali ruddawo Hero Kyamulabi Kyamulabi yangwako olwaleero nyini aleeta Lozio bwayoza ebintu akwata mu bintu byange leero luno Kyamulabi onookigwako leero bwe nkulabako ofudde Kyamulabi yakwalula esiridde leero Kyamulabi n'alyoka aleeta ka Lozio mbukakwata mu bintu byange